lyo liringa ssente likugamba nti nsevinga leero nange nja kusevinga enkya ng'oli mu bwetaavu. Bwe wali mu mitambo gy'okulirera wakuza likuze oba walitikka jjinja, era wamanya nti akaseera kalituuka nga ggwe abadde alirera ate weetaaga nalyo likulere. Bw'olituuka mu kiseera nga ddyo lye lirina okulera ggwe n'okutaasa ggwe, lirikuteerawo omugongo weeweeke ate lye wattira wakati mu kulikuza. Lyo liringa mwana. Omwana ekimufuula okukula obulungi ebeera ndabirira y'abazadde waka, omuli okulya kwe, okwambala kwe, obujjanjabi bwe n'okusoma kwe. Si bazadde bangi abeebaka ne beebikka nga tebasoose kwebuuza omwana alidde ki, omwana ayambadde ki, omwana yeebisse, omwana amize eddagala, school fees namusasudde. Kyokka ate omwana oyo bw'amala okukula naye afuuka omuzadde eri omuzadde oyo eyamulera obulungi n'amukuza, n'atandika n'okukola omuzadde bye yamukoleranga okukuuma obulamu bwe nga kaakati yabikolera ye. Omuzadde eyabuuzanga luli omwana alidde ki, kaakati ng'omwana yabuuza maama alidde ki. Omuzadde eyabuuzanga luli omwana yeebisse, kaakati ng'omwana yabuuza maama duveeyo ekyamubugumya. Omuzadde eyeebuuzanga luli omwana amize eddagala, kaakati ng'omwana yabuuza maama mwamututte mu ddwaliro era baamuwadde eddagala. Na bwe kityo omuzadde ng'akuza omwana abeera ng'aseevinga ku deposit account era abeera takuliza mafaaya. Aba tayamba mwana okumukuza, abeera yeeyamba kuba ekiseera kigenda kutuuka nga yatalina maanyi ng'omwana yagalina, ng'omwana yalina okulabirira omuzadde oyo ng'era ye yafuuka muzadde we. The question is, mukyala wa Ngadya, mu kaseera nga ggwe muzadde w'eddembe ly'obuntu wamanyako nti akaseera kayinza okutuuka ng'eddembe ly'obuntu ye muzadde wo? Wamanyako akaseera nti kayinza okutuuka nga ggwe omulezi w'eddembe ly'obuntu ng'eddembe ly'obuntu ye mulezi wo? Lyo likugamba nti siwa atawa era teriwa atawa. Bw'oba tewaliziikirako nalyo teriyinza kukuziikirako. Ensonga lwaki bwe tuwulira enduulu tudduka mangu emisinde tugende tulabe ekigudde ewa muliraanwa, kubanga ebizibu tebimanya nnyumba mbi. Ebyo ebibeera mu mbi n'ennungi bisobola okugirumba, era akuziikirako tugamba e Buganda nti abeera akuwoza ebbanja. The question is, eddembe ly'obuntu waliziikirako? Gwe bw'onoofiirwa linaakuziikirako? Oba onaabanga omugagga Katumba we nabanyumizaako owe Namulonge. Eddembe ly'obuntu bwe liba lironda omutaatize waalyo litera kulonda mukyala, naddala alina abaana, nti abakyala abo bwe kikwata ku ddembe ly'obuntu bapeyinga attention wansonga abantu baava mu bbo era baabasala kalira kaabwe. Omukyala bw'atunuulira katambi ng'omusirikale akuba omuntu kimwanguyira okwesisiwala, kubanga kino kye bakuba asobola okukiteeka mu kifaananyi ng'omuzadde waakyo oba kye baasala ku kyenda kyakyo. Nga ggwe maama eddembe ly'obuntu gwe lyalonda okulitaatira okoze omulimu gw'obwamaama? Waliwo ensonga lwaki lyalonda ggwe mukyala? Olireze bulungi? Olikuumye bulungi? Oba wakati nga ggwe maama w'eddembe ly'obuntu omutima gwo gubadde gwa kinyanya ng'amagye agatwala Idi Amin mu Gwensanvu-mu-9. Maama omulezi w'eddembe ly'obuntu
n'otuuka okuvaamu statement wakati ng'abaana bo bakulukuta emisaayi. Oyo make-up. Firimu tuzimanyi tezibeera za ddala, era ekitazifuula kubeera za ddala eyafiiridde mu eri omusanga kwezzeeko. Make-up abeera mu firimu wamukwata n'omuleeta mu reality kyokka ng'abagenze tebadda. Simanyi make-up gwe twakozesa okuteeka ku kijja oba okukuŋŋaanya akajja omwateekebwa Rita Nabukenya nga n'ekirimu si muntu gwali mugoga engeri gye tuli mu firimu. Omuwala oyo teyafa. Ebyo byonna byali baddokke oba nga byogera abasajja abatalera ngako ku mbuto oba ku nda emyezi 9 abatamanyi bulumi bwaleeba naye nga kyogerwa omukyala atakoma kubeera mukyala naye nga maama. Bakyala banne oba bamaama banne nga bali eri bakaabira abaana baabwe abafudde ng'eno ali mugga nti oyo make-up, ekitegeeza n'amaziga gaabwe yabadde make-up oba baasiize roobu mu maaso. Gwate ki ekikkaabya ng'omwana wo teyafudde naye ng'omwana yafudde. Maama wa Franka Ssenteza ng'atunula ku malaalo g'omwana we nga naye essuubi limuli mu mukyala munne amanye enda bweruma. Mukyala munne bwe yakwata akazindalo yagamba nedda oyo make-up, bano bakaabya kajanja. Bakyala banno bafuuse bannamwandu, abazzukulu bo bafuuse baamulekwa, bakulu banno bafuuse bakitagenda. Wallahi ng'essuubi lye baalina nti akakiiko kalimu muzadde munnaffe, era nga n'obwenkanya baali busuubidde mu ggwe muzadde munnaabwe era mukyala munnaabwe, oba abazzukulu baali busuubidde mu ggwe jjajjaabwe. Bwe wavaayo wabakuba evvooje, bakitammwe tebaafa. Oyo yali make-up oba yali firimu. Firimu kyeyo etwala obulamu obwa ddala. Firimu kyeyo esaanyizaawo ddala era ejjirawo ddala. Olina akugamba banjokyezza paasi, oyo make-up. Bankubye emiggo, oyo make-up. Ne tuddukirako n'ewuwo ku nsonga ya Seggirinya, oyo make-up. Seggirinya olwaleero n'abaamulya bakaaba maluma yafa dda. Omukyala gye buvuddeko n'avaayo n'afulumya akatambi ng'alaga obunafu bw'ekitongole bulijjo kye tumwemulugunyizaako n'atugamba oyo make-up. Obunafu bw'ekitongole bubaawo nga bwenzikiriza era nga bwe wakkiriza, olowooza ani akinafuyizza? Obuwemuzi bw'abaana ewaka buva ku ani? Ku kitaabwe sikinneetaagisa kusooka oluusi kutunula ku baana okumanya enneeyisa y'amaka. Bwe ndaba bazadde baabwe manya enneeyisa y'amaka ago ne ŋŋamba wano mpasaawo oba siwasaawo kubanga nazzi kuno twawasanga nju. Omuzadde w'otuukira okuvaayo ne weemulugunya ku mpisa z'abaana embi awaka nga bwe twabakuloopera nga watugambanga kimu, kali bakasajja oyagala tukugambe ki kati? Era ffe obeera oyagala tukukolere ki? Obadde n'obuvunaanyizibwa okumala ebbanga okutereeza akakiiko ako, naye ggwe wennyini gye buvuddeko wajja n'otugamba nti balonda baalemu wansi. Bwe baba baakulonda walemu wansi tukkirize tutya nti kino ekyogera si mulambo? Kubanga teri mulamu yalemu wansi. Emirambo gye giba gyalemu ensi. Bw'oba obadde mu kifo ekyo ng'eyalemu ensi, kino ekyogera si mulambo? Era ogwalekulidde si mulambo, ntandikirewo okuguyita omugenzi wangadya. Nga ne gye buvuddeko
omukulembeze w'ekibiina eky'oludda oluvuganya ne balooya b'ekibiina ekyo bajja mu maaso go wabagoba ng'ababbi b'enkoko ku nsonga y'emu gye baali bakuleetedde eya ofiisi eyo nti maama omulezi wabagoba ng'ababbi ba nkoko. Olivia Lutaaya ne babasiba n'akakiiko akalera ako mukazi munnaabo ba maama waabwe. Bakazi banno oba bawalabo ne batuuka okukulaajanira mukyala Kibalama. Omwami wange yatuuka kuva mu nsi nga tafunye kuyambibwa kuva eri mukyala munno oba maama we. Balamu bo bameka be bawambye ne babuzibwawo ne bakyala baabwe ne batuuka kufa nga tebazzeemu kulaba ku baami baabwe, ate nga n'enfa z'abakyala abo amasasi ga bugingo nga tankanye. Bazzukulu bo abaana ba Kibalama n'abaddamulira ne batuuka okuwanikira ekifaananyi nga basaba jjajja mukyala, jjajja mukyala gwe wekka gwe tusigazzaamu essuubi, twagala kuddayo kusoma oba tusuba omukwano gwa taata waffe. Maama tasobola tutulabirira bwomu. Maama bwe yajja okwogera yaduulira abawere abazzukulu oyo meekaapu n'okubuzibwawo meekaapu n'okuwambibwa firimu, kyokka nga firimu erimu abagenda tebadda, nga mu firimu ze tulaba bwe battiddemu eno omusanga mu y'enkya ojja bibuuza Yiga Conrad mugende mumuwagire ku nnaku z'omwezi z'anaaba atindi oyo wa mwami wa Romantic zannya bulungi mwami Kizito. Firimu kyeyo etwala obutadda, firimu kyeyo esaanyaawo olumu. Mwatukazaako erinnya nti Ssajjabbi, era buli we tulipootinga gye muli mutulabanga Bassajjabbi ne mutuuka ne ku mbeera etta buli muwagizi wa Ssajjabbi omugundiivu kyalo ku kyalo olw'okuba gye twali emulugunyizza waliyo omuntu waabwe. Newankubadde tuli Bassajjabbi naye Ssemateeka atuwa eddembe naffe okubaawo, nga nammwe bw'abawa eddembe nammwe okubaawo n'okukola ebyammwe. Abawagizi ba Ssajjabbi mutala ku mutala, kyalo ku kyalo mugenze mubatigumbula, mugenze mubatta, era mitala mitono nnyo okukyali abawagizi ba Ssajjabbi, kubanga kaakati okubeera omuwagizi wa Ssajjabbi kooti etuulirawo n'egukusalira nga kalabba. Era abawagizi ba Ssajjabbi tebakyasobola kweramba ti ndi muwagizi wa Ssajjabbi, kubanga wookyogerera bakutwala mu ntaana gwe bayambye oba si kyo empanga nga te gye twaliddukidde ewa Wangadya akakiiko gwe kaalondanga omukyala akalere ali eyo akola manyanga olw'okuba naye alina ensonga yezza alowooza nti nsonga ne Ssajjabbi. Bw'olekulira ky'omaze okwonoona nkakasizaawa nti bulijjo toyonoonesa kigendererwa. Tawuba Abasiraamu nkiddiŋŋana nnyo emirundi egisinga nti tawuba ewooma nnyo oba enyuma nnyo ng'ogikoze ng'okyalina obusobozi obwetuusaako ezzambi oba ng'okyalina amaanyi agakola ezzambi. Kinyuma nnyo nga weevuunise ku munno bw'oti n'omuleka ku lwalirira n'olaba nti kyokola kikyamu eky'omuwumiza n'omuleka agende. Ne bw'amala okwevuunikako sikiwa nti oba okyalina amaanyi agaganze saagala kulwana, maama eka yaŋŋaana okulwana, taata eka yaŋŋaana okulwana, statement eyo eba yalibaddemu yuzifuulu ng'omaze okuteekawo n'ennume y'ensi
y'ekigo wansi n'okimanya nti maama yaggaana okulwana n'ova ku munno naye munno bw'amala okwevuunikako sikiwa ti oba okyalina amaanyi agagamba nti maama yaŋŋaana okulwana walekulidde kirungi nnyo obudde bwo bukyali ku sayidi yo. Mukyala wa Ngadya walekulidde kirungi nnyo naye bwo obudde bukyali ku sayidi yo. Nga ndaba cupa ogireesereete okujjanjaba omulwadde nga yafudde dda. Akadde we kaavugira oba okasimu ko we kaavugira nga omulwadde atufaako omusawo oba be bajjira okwegayirira mu nkubo z'eddwaliro. Omulwadde atufaako omusawo temumanyira. Sinze namulwaza. Nkyerira chipusi zange temunsiriwalirako. Ojja ogwiragwirana n'eccupa omulwadde amaze okukutuka. Sitiiro oyagala tukuyita omusawo omuzira. Era oyagala tukwebaze ne mu kuziika. Twebaza abasawo abeegundi yerese kiriniki abakoze obutasamuka omulwadde ono okusobola okuwona naye munnaye ebya Mukama byazze bubi. Mukozese bulungi obudde. Amukyalina obudde. Abantu bangi batokomose akakiiko ako okulonda essuubi nako kaalirina mu ggwe. Wakati tekaliikaayo ssira kaŋŋambe kagga nkuwadde obusiko oba obuyima wafutyankakali. Abantu ne bayiibwa omusaayi, abantu ne battibwa, balala ne babuzibwawo, balala ne bawambibwa ng'ojja oyogera obalaata, ojja oyogera okinagguka. Ne battibwa mutala ku mutala. Buli akompuleyini ng'ogamba oyo Ssajjabbi. Abawagizi ba Ssajjabbi ne battibwa eri y'ekyeyonoonere. Oli bajja gy'oli gobaganya mugobaganye nti fuluma wano. Essimu gigenda luluma. Abalala balabire ku ggwe.